kale nkolesa enyo mukumula mwoko katayongereyo nekitundu kyaffe ekirala ekyagataliiko nfufu nga tutandise n'abakulu mu poliisi abakedde okubiteekamu engatto okulambula essomero erya Kasaka SS egomba Sinotruck gyalemeredde omugoba waayo neyingirira essomero ekyaviiriddeko abayizi bana okufiirawo mbulaga ate n'abala ne bagenda ng'embeera mbi abamu ku baana baafiiriddewo mu kabenje kano baziikiddwa era omulabirizi wa Central Buganda Michael Lubowa n'asaba pulezidenti adduukirire mu kuzzaawo essomero lino abatwala poliisi ebiduka mu ggwanga nga bakulembeddwamu wafandi ya Chai Philip amyuka atwala ebyobutebenkevu ku nguudo n'omwogeza poliisi ebiduka mu ggwanga Falide Nampimba adumira poliisi mitutumi bya Katonga eringa David n'abasirikale abali mu kunoonyereza n'okweka ebijjuo bingi bakedde ku ssomero lya Kasaka Secondary School ya Kanoni Gomba awagudde akabenje akasaba abayizi bana n'okumi abala 18 batubeekebeza ekifo kyonna nga batandikidde ku ssomero libadda mu luguudo avudde ekimotoka ekyalumbye essomero beekenenyiza oluguudo ne bakisuula nti omugoba wa loole yavuddeko akabenje olw'okufukisa ekimama nga n'emotoka kisuulirwa nti yabadde mu mbeera nnungi emotoka yalemeredde omugoba waayo neyeevuga nijja nitumira ekikomera neyita mu laabu nesibira mu kibiina kati ate ayi ovya kebeera mu motoka bweyekebeza ekidduka kino wali kusibi we kiri alabye nti zino emotoka eza puresha bw'oginyiga efulumi omuka agenza oginyiga ngaekayo tekyafulumyaki muka ekiraga nti injini yabadde yavuddeko emotoka nga yeyeevuga nampima siyavu zibe motoka basooka okendenyanga emotoka nga tebanazisa ku nguudo emotoka bw'oba togikamise nga togifuddeeko nga togikoze enemotoka nsitoya puresha kitegeeza nti bwe beekulemeredde oba tokyalina kyajjukulira so tukanika amamotoka gaffe gabeere ku kkubo nga gali mu mbeera nnungi ategeeza nti abiza mubatusiddwa mu lwaliro nga n'abalo atwalidde mulago essonga n'omugoba w'emotoka owanumi abudala naye ali mu mbeera mbi abayizi abakosebwa gye babadde 18 naye nga kuliko n'omusomesa sekretary waabwe bano 11 baddusibwa eggombe mu ddwaliro nina essomero lya ddi abazadde abasinga batutte abaana baabwe abalala abaakosebwa ate tuvuge nga tetuvuga supiidi oba budde bwe kuba emotoka ne bweba ekulemeredde mu budde bw'enkuba ng'obadde tuvuga ndi tuvuga supiidi osobola okuvuga ekidduka ekyo n'okitereeza n'okifuga nekidda ku kkubo baabantu okubadde n'abazadde bagenda mu kifo kino nga bakyalo gyakabenje abasomesa bo tebannamanyi kiddako ng'ebyokusoma bikyayimiridde nga bakutegeeza ddi abayizi lwe banaddamu okusoma Minister for Education ajje atudduukirire abaana bakola kompyuta naye tetwasigaza kompyuta n'emu fanica yenna yonoonese pakye batuyambe tulabe nga abaana baffe emitima kikoma kompyuta lab ne kompyuta zizonna byebintu ebyakoze eki ebyayonoonese kati tutunuuli omwana eyasigadde nga mulamu ne twebuuza nti kati ye agenda kukola atya abakulembeza abali okubaddaawo kwa palamenti okuli naye bali silivia ne saasi godfrey n'obazze okusula ne beewuunya engeri emmotoka gye yayingiridde essomero bekikwatako okusingira ddala ministry ey'ebyenjigiriza okutukwasizaako ne ministry ya disaster prime minister's office emama nabbanja kubanga eno eri disaster kuffe tewali ateeseteese nti emmotoka ekkirire tutomere wano njagala okusaba eri yenna sekinnoomu ebitongole bya nakyewa gavumenti abakulembeze buli omu kyasobola okukola okulaba nga azzaawo Kasaka Senior Secondary School n'abasomerako mu ssomero ne bazza okubadde gyebbiwamana ne Mukasa Daniel ne bawaayo obukadde obubiri buyambeko mu kuzzaawo essomero naye twasitukiddemu ffe ng'abaana basomere Kasaka mukadde akatono ne twesonda siringi obukadde bubiri bwe tuzze nabo olwaleero tugenda buwa school administration ng'entandikwa okulaba nga essomero lyaffe lizzibwawo bw'oba ng'omanyi nti no basomera ku ssomero lino oba wayitirawoko oba olina muganda we yasomerawo jangu tukwasaganye nga ffe ba old students tukuyita bujjo tukwasaganye embeera eno tuyambeko ku ssomero lyaffe mwekyamu abaana bafudde okuliva namagembe ne John Bosco mwana baziikiddwa ku byalo okuli Kasaka n'essambwe egomba bakuziika namagembe mbisa ekulemeddwa amafaaza okuva mu kigo ky'ebukalagi ne buyinja butoole ng'omulabirizi wa Central Buganda Michael Lubowa akwetabyeko anadi basaba ekitongole ky'enguudo ekya UNRA okussa obugulu mu luguudo luno awagudde akabenje bekikwalako mutuyambe ku masomero gatuddekewo hampus kuba amakoona ago mabi ate oluguudo omulukimukemu okukola ki okuddukanga bw'ayagala
yomulabizi wa ilanga isente wakachika kafuzi agesimuli na sasi dabaza dabafiridwa nabana babwe atekiza nabana bafudo kulina magimini bane basusi mkisamu kanisa na akumi ya wazati indikatonda yonabi manye ilawano inama gembi jetupaka kano yali design service mkathibu kalinga ditumanyi tia sivulense kakasanga mukama katonda amwandiza kuanga ye ya gando wazi Yesu yekubo na mazima na ulamu. Asene presentiyo msibini ya baduki bazewe subiru ya abo yemu. Nebi zime vya febi ya kwa tiduwa ko. Nisaba kado wa febi president wa guanga. Echizimbe cho ugwe computers atenga abana wa febi babi yetaga. Nisaba kwa tiduwe kumugiri ya kwa nagada kwa.